Yengira minibuzz to a yemo. Totia just kunyumyamo. This is not a panda gali. Basi ya biro wozo si masali. Mundi no ya mkwanda. Amaguru gomiga kono. Amaguru gomiga. Keri kwe mbura. Minibuzz Kyogereko. Zina njovuna atame Juliet wa mne muna. Dickson Zizinga. Olwaleero tugenda kubaganya ebirowoozo ku bubbi naddala obumenyi bw'amayumba wamu ne offices. Era nga bateesaafe ab'olwaleero kabatubulire ensonga eziviiriddeko obubbi buno okweyongera. Mu mbozi yaffe mu kitundu ekyokubiri, abateesaafe bagenda kuba nga batubuulira effujjo lye baakolanga nga bakyali mu masomero. Kale tosuwa programu Minibuzz Kyogereko. Yeah, it's an open mic, passengers chosen right, where we can bring what we know to life. No topic off limits, no gimmicks specific, giving a voice to the people for a minute. Minibuzz, Olwaleero tugenda kubaganya ebirowoozo ku bubbi era ng'obubbi bwe tutunuulidde bwebwo obw'okumenya amayumba wamu ne offices ez'enjawulo. Ekyakabeerawo kye kya ofiisi y'abamawulire ga Observer bwe yamenyebwa ebintu bingi ne bibbibwa NGOs nyingi nazo offices zibbibwa naye nga twebuuza lwaki obubbi buno bweyongedde. Ne musooke mutubuli gye muli mu obubbi mu bugye buli oba tibuli tuyinza oba munaffe munnamu muli bulungi nga byaffe bya twongera byanjwanjo. Nze wendi ebikomera biriranaganye bingi naye nze muliranwa wange bamubanga simanyi nze ne baliranwa abange sibamanyi bwe bafaanana kubanga bali mu bikomere nkolagana teriyo niyenga ewofu obubbi ennakyesanga gye obw'emmere niye be baana kwegamba abali ku kyalo abatalina kye bakola be babba ate n'ekirala emmundu nnyingi nnyo kati simanyirwa zaala zityo bazaala zitya naye ng'emmundu nnyingi obubbi obusinga bwa mmundu abaana n'abalala bano abagenze mu kyakanyumukyaka ne bayiga emmundu ne batabeera mu busirikale n'abavudde mu busirikale emmundu baakitwala nti gyakuzanyisa kubanga ne wane ku mwakirabye ku gundi nga oli yakwasizza munne emmundu emmundu kifuuse kyakuzanyisa kweggamba. Tekikyali kya security naye kiri kyakulwanyisa okuzanyisa obulamu bw'abantu ababulijjo. Tweyanziza. Katusooke tulabe bannayuganda be twasanze be lwa passport bongera ku bubbi buno lwaki bweyongedde nnyo bana abamaliriza abateesa baffe abalala bagenda funa omukisa nabo batuwa endowooza zaabwe ku mulamwa gwaffe guno. Ekireese obubbi okuba nga bweyongera gy'ensonga y'okuba nga abavubuka tuwula emirimu. Emirimu gyabika nga mitono nnyo ekivuddeko ensonga y'obubbi. Obubbi bweyongedde ssente ntono ate n'ekirala mutima gw'abantu abazaalibwa mu kibuga muno tebamanyi kola mirimu. Singa abadde bamanyi kola emirimu obubbi tosobola kubba ng'omanyidde kukola. Ngaffe twakulira mu lunaku tulina kukola. Naye kizibu tebatufuwako abasoma. Ffe twasoma twagala abaana baffe basoma. Kati ffe tuba tukola tunoonyera school fees y'abaana nga batukowa tukole tutya. Obubbi bweyongedde lwa bwavu. Abantu baavu ate n'abavubuka tebaagala kukola. Baleeta ebyuma bino bizaala, baleeta matatu oyo, puulu, babeeramu ebyo. Tukole ku makya, ffe tugenda okukola baddamu ebyo. Otuuke ekiro bagenda mu kunywa mwenge. Ate nga balina okukola ki okuba ne ssente kati oba olaba obubbi bukoze ki bayongedde mu bantu. Abaana bato bano b'olaba tibakyagagenda kusoma basibamu sports betting baagala kunywa obuveera so ayagala kasente akamubwangu bwangu ate nga tayagala kukola. Ababbi beeyongedde lwa nsonga emirimu mitini nnyo mu Uganda abavubuka abasinga baagala kubba bafune kye baagala.
abatuuze b'e Masaka babe kubira enduulu ate bo ababbibeeri basobedde n'okunsala kubanga balina nabyo batuuse mbu ne babawandiikira amabaluwa ne babagamba bw'oba oyagala emirembe making assure nti ku mulyango olekawo emitwalo ebiri n'okweyongerayo wetutagisangawo tugenda kumenya wetugisangawo nga tukola ki nga ffe tutwala ssente zaffe nga tugenda abatuuze b'e Masaka kye baliko naye n'abantu bangi nnyo kisaasi abantu abasula ekisaasi bannange bamusanga mu nnyumba naye ewunyenge gye bamutuukako kati naleeta ssente ng'ayinamu emitwalo musanvu naye bamugamba tukusonyi kati ky'olina okukola making assure nti okyali muwala muto oli mulungi nnyo beera kaseeta akawetuyiza emitwalo musanvu mwana wattu tegikujyamu atlist beerawo n'akakadde wetukomerawo nga n'akakadde wekadde olaba embeera eyo tinababi tebakyalimu nakutya bakuwa n'ekyebaagala batuuse n'otugabira bizinesi kaadi era munaffe mubaguza ebintu bizinesi kaadi yaffe yiyo olaembeera eyo obubbi munakisanja omukawandaawo bungi nnyo bakanze b'emirundi ng'egyo emiri naye security gye batuwanga ku kyalo yenfu kuba security yebaamu ebituli omuntu ne bamukwata leero enja mu wiiki emu n'omusanga dde atamu kati obubbi bunaggwawo butya obubbi nze kye naliwoogeddeko bazeweerosizza ebyalo kituufu kubanga erosizza ebyalo edda zaatuyamba twakulira mukiyindi awo mukiyindi wano gawezi naye nga eros defense yabanga musajja asobole okwetoloola ekyalo n'amanya nti ono mutabani wagundi ono gwati ono gwati ngawabaawo ensobi yonna batuuza mukadde wo kuba kati obubbi obusinga bw'abaana bakulya kati batuuza mukadde wo nkuba kujja ku kyalo nga bweba kujjaku nge kyekizibu eros zibazima bwe baba tebanazizzaawo tukyasumbuyibwa nnyo n'obubbi kati eros zaffe zetulina nzanyi zakatemu naye nga zo weziri oba teziri ati nzanyi zakatemuezenyi zikolagana n'ababbi abeerosinga be babbi mwe be mwakera ku matyende mulonda mwe lwaki mwalonda ababbi ati kasita omuntu akandaliyira ku kintu afuuka mubbioba emize gikoze wanowanowano kubanga omuntu bwabba ebbanga lyo nebamazingaenempola oli bwabba nebamutwala ku erosi owerusi oyo akuba akuba omubbi oyo ne bamuta ogenda omutuusa ku polisi ate yagenda namuyimirira abeerusi nebasibya ababbi era beerusi babbi nina ekyokulabira nze nali mbeera mu katanga naye nga wensula emmanju yenyumba y'ababbi baatuusanga emmaali yaabwe nga mpulira era nga nze bagamba gwe nalungu tetusobola kubba nga ababbi mbamanyi naye nga bagamba bwe baatuusanga chairman tetunatuusaako maali tetunatoolako maali ya chairman mu katanga awo ekitegeeza chairman yali akola ki olumu chairman oyo ye kamwongere kubanga yafa kati yali chairman wa Busia zone era wandegeyaawo ababbi abo nga banyumya nti kasimu andagiridde omusajja abadde ayina wano emitwalo 10 naŋgambo yayina ssente nemutuukako nemugwako nemusindika ssente neziva mu nsawo nezigwa muwaddeko ekikye nange nsigazaawo ekyange ekitegeeza ne bachairman bakolagana nabaki n'ababbi naye ne state council nayo eyiganyiza nnyo abaana abeekolera omwana takolera mu kibuga n'avaamu n'agendako mu byalo okugezanga nateete mu ndeeba naye nayo babalumbayo nosanga omwana akutta obugoye bwe mu kaveera kuba state council n'amulemerako ne bamutuusa eri olwo okumutuusaayo ng'osaasanya kasasiro kaakati engoye zaakutte ziri mu kaveera ye kasasiro ajjudde gwendaba ku kkubo kale kiviiri kikwataganira wano obubbi anti nkugira ng'omwana bamuteeka mu kukomera amalayo emyezi ebiri oba esatu bw'akomera naddamu biri tebabimuddiza bw'akomawo naddamu n'apangapanga yeyungeyunge ng'era bamuyoola omwana olugira nga yeetamu embeera ngagambi vuddeko ate obanjiyo ebyange batwala bitwale katandike kuba buyondo
ngabata nzembera na bawa abana nakati nabivuddeko nala tena linda firwa na dda kusale nsa okuli musee atakantanike kusala nsa twayogedde ko no mukulu Emilian Kaima erango ne mwogezi wa Kampala Metropolitan Police katwabe cha yogeda ku bubbi buno ne chino kolebo. Obubbi n'obumenyi bw'amateeka weebuli oba bweyongedde bati bweyongedde ekyo nakyo tusobola kikubaganyako ebirowoozo ne bwe buba nga weebuli kibi kuba tebuteekwa kubeerawo ebintu bingi tulaba ofiisi ezingeza obuzaaba baazimenya ate ng'ogwo gwakubiri bwe babba n'omukumi naye n'agendako nga bwe kyakolebwa mu kusooka eyo kitulina bwe tuyinza okisalira amagezi tebalina ofiisi ne businesses tuleta mukumi omu oba babiri waakiri basatu kuba omu omu ayinza okukola omupango n'ababbi namenya amateeka ababiri era bayinza okwekobaana era ne babakola ne batusako naye abasatu kiba kizibu ne tukimanyi nti ate kyetaaga musente ne ne mayumba tubiwulira abantu bayingira mu mayumba ne babba ebintu bingi nnyo okusinga ensonga emyoka. Ekisooka tulina abavubuka bangi nnyo tebalina mirimu baliyawo bataayaaya nga bo balaba nti okubba kyalibanga kivaako bo balina kye bayinza okufuna mu kubba okwo kuli rudimenta okukozesa ekifuba okukozesa emitayimbwa okukozesa ebiringa ebyo naye mu bitundu byaffe tulina okwetunulamu ebitundu LC system zikyali nywevu zowe ziri tuzironda ddi ebyo byonna tubyebuze kubanga bye byongera okunyweza okumanya nti ono aliwa akola ki tumuyambye tutya bwaba yeetaaga obuyambi tumukangavula tutya bwaba ateeka okukangavula kibe nti obumenyi bw'amateeka tubulinya ku nfeete nze ndowooza nti bwe tubeera ne LC systems eziri vibrant ezikola abantu be beerondedde nga balina omulamwa bajja kutuyambako nnyo kuzibokera omwagwa omuwaato ogwo ngereza ukino okole okola nga tukendeza obubi ewaffe Kawempe okuva bwe natandika otegeera kyamaanyi waffe eyaliko saka mpaka kati yaliko kati badde nsaba bategekere okulonda oba batya oba batya bategekere mamukoa ne taina walaga tuyinza okuba nga tetwamukoowa niyo omuntu ayagala okyusaamu ebbanga ddene zisanga okwesimula Kingeza kina ngezeza okutegeeza kye ky'okubanga ffe nzansa ndi muvubuka naye nganze omuvubuka good enough mama wange yanjigiriza okukola business ki naye omuntu ofuuka omubbi kiva wansi omwana ogw'omuzadde maama ddala yegwe afuluma yakyateekedde obeerawa mu maaso omwana tomutadde mu ddiini nuba omutaddemu eddiini gwene bofside omutaddemu eddiini tomutaddemu akuze atuusa ekiseera talina mpisa tumuyigiriza mulimu gw'okola olina omulimu gw'okola omwana oto ogumwagazisiza so amamange is a decorator naye anjagaliza ekyo kyenkolera kuva butonga ndi like emyaka nga 13 nga wandeeka n'ewaka nkola kinkaaba lw'ensonga yakimmanyiiza ekyokwagala okukola naye kati n'ensonga eyabazadde mbeye nga mwagazisa abaana mulimu gw'okola oba oyimba ki oba oyimba ngoye beera ng'okimwagazisa n'ekirala abaana tugezaako okulafa abavubuka gudo enafu sikola nze ku spiiti niwe wallahi ndi musiraamu kinuma nnyo kulaba omuvubuka munnange atadde akantu display asasula rent gwe n'ojja n'okwata emmaali notakumaoko n'omukuba jeke ng'omuka amateekaapangisiza sinatalina ogundinsonapalisako zondabira nkola mu ofiisi naye wallahi buli enzikiriraawo kinuma kyembadengezaako okugamba nze nkusaayi nga nvudde luzira bansibira bwereere nali nyina bizinesi yange nzize ndi kulasiti ntambula sinadde kyengenda kukola kati onsuubira nze kusaasira atambula onsuubira kikyensinzirako gwe nkusaasira olina ssente nange njagadde nkole ntuuke wooli munnemesa kize nkole nti oddiramu eddiini
Dini, what you want? What are you not doing? What are you not doing? Better now in a dinner, you better need to be in a mouth. The nose as I have a salam again. Yellow seeds, those are yellow seeds, and they own a year. Chinchin never woke. But even you need, I know where for a moment. While Gambia will find against the Nagama and Dino, my office was an old power security about Mamega. Katizo erosizi, bababa tebazi chengi seza obupi bobu na kende la kubanga walikuwa agambi niti habantu basatu baino kubamu kuchingunga baba chusisa nizengamba nekwa losi inge ero bandi bado kulonda kubawo na chone chichukamu kubeji ntube chichukamu ila wabawe nchuka nchuka chuka na yora kade tukomeza ni chuta pechisoka wabula tuina yecho kubitovao ila tuchagenda maso ne minibuzz Uganda.